ku STV kwe tuli Select Star Friday nze Haji Kazibwe Bashir Mbazda tuina Dennis Katongole omwana okuveri waffe ebugerere mu Kayunga wa akulire sazerio ewo mugerere gwe tuli naye olunaku olwalero nga naffe bwe tuve buddo nti atukulembera abera pokino kakati bano munnaye baveeyo bugerere nekyo nakisigala kyekimu Dennis Katongole byonna tubiwulidde byobadde byoli n'ebirala bingi obuli tusobola kubanga tubimalayo kitetayo kubanga tunulira okusookera ddala abantu babuulire ddala ogenda kwesimbawo kuba nyinza okukikugamba nga nze kyemmanyi naye ng'ate gwomanyi kirala yes okay Katongole Dennis gwe mmanyi nga Katongole omutongole agenda kwesimbawo ku bwa MP bw'essaza ly'Ebbaale era nga ndowooza olwaleero ngenda okufuna ne forms zange okuva ku Electoral Commission Kayunga bwinvoon ngenda zikima naye nga mbadde mu byobufuzi mbadde mu bukulembeze for a long time nga bwe naze nkugamba nti ekyamasomero kyo kimanya up to university nakigambye nesimbawo kootu 2011 okay yes ewofe Kayunga mu ekyo kifo kyennyini gyogenda nesimbawo ko mu kalulu k'NRM NRM ticket yes naye ne babivuluga nnyo kalulu kange ne bakabba ne babintamisa n'okutiisatiisa kwali kungi nibangamba oli muto biki olwo nesimye ku minister Madada nibangamba you cannot defeat a minister biki who are you ovawa golozo nojja buzibu otyo sajja ne gwe atenga omusajja atenga omusajja ne bakalulu ne muwangu ebyaddala yes hands down mukamyufu oba mukana mukamyufu bakubira ne bakuvuvunga ne bavuluga akalulu asajja ne batuka n'okungamba nti it's about your life or politics ngamba like this just kamyufu ningamba why kasaba gambe nkyali muto I'm still young let me wait there is another chance nekibalekera ningamba nze aliddayo okundaba mu NRM musimaya biki libamuloge ilibalibaloza nsaga I crossed that out never on that day 2011 it's 10 years down the road we've been in the media walonda beko activities zabo no never so gine mivuye je tulabye mu kulonda kwa NRM wajirozaako dda sijja ne tudda waliwo eggomolero yaffe bayita Kayonza twaddamu okulonda emirundi yena remember otaddemu obusente osasudde abakuuma akalu noddamu era osasula abakujukira kyalo ku kyalo ebyalo bingi around 78 villages mugombolola gosasule 780 everywhere emirundi yena ogenda zijjawo okigira nosasula aba noddamu nobasasula ate bosasula bebagula bye balonze tebabibalaba balabirala okigira so ne bakavuluganya ne babintamisa nempulira nga bintamira nentuka no gamuzeeyi wange bambi omugenzi te muzeeyi n'ebintu bino waŋŋamba nze ngenda sigenda biddamu nyabbireka bino wabyakiyayi tebirina mazima nembireka nengaka nkyesonyiwa ka 2016 nali ngenda kudda nga ntegese bulungi nnyo nkome okubwa MP biki nga ndabye ekintu kifu Madada kimulemye so omugezi Dr. James Makumbi yali minister nangamba nampita nanga Katongole nina project because by then when nesimbawo mukali akamyufu yanyambako yambakinga nnyo mbere MP kati nangamba nti Katongole njagala kujja tojja njagala nzije mbayambeko tufune oluguudo lwa Kolansi okuva e Kayunga paka Galilaya okyegira naye bwe mmala oddusaayo 2021 then okoleki ojje ng'omuntu omuwuliriza ate ng'olina okuwuliriza eyanyambako ate nga njagaliza because already nkola mu radio n'emirimu gyange so okubeera MP nti sinoonya nti ngenda kufuna bugagga zinjagala bwagazi kubaako nekyenkole waffe kibeerewo so nenkola ki nenkireka kati because it was late ng'ebulayo omwezi gumu ate omukulu n'akivaamu ndowooza yali ategedde about his life nti is not going to be okay anafuye ate n'akitaana disappointinga nnyo kati bagenda okungamba nga ate I'm not ready ebula tonnabakkola mobilization bajja kunkuba akalulu ate saagala bintu byakumpangula so ningamba katukireke let me prepare for some other time era 2016 nesesimbawo kati this time around Katonda atuzuukukira Katonda oba atusuulako omukisa aleeta Bobi Wine Bobi Wine mukwano gwange Bobi Wine mbadde naye ebbanga ddene okuba yayimba akayimba kagoma ka Lubenera ku Simba yaluleeta ku Simba
ng'olwedenze kwenkola n'erinnya ndiyina n'alumba debut y'akayimba kakasooka yesebo mwe mwaka receive yes nga teri amanyi Bobi Wine yadde no ajali bikyafaanana atya kyali wange tekeyo akayimba kange nakaleese kiyaye wange Katongole era mpita kiyayewe nange aleeta akayimba netukatandika okakuba ku Simba ekitegeera ebiseera ebyo nzijukira Simba bwe yakubanga oluyimba ng'egenda kufuuka national anthem twatandikira nnyo ku Bebe Cool exactly era Bebe nga yeekutte Simba bw'ati kamiliyoni naye funtulezo wezijira then Bobi Wine najja kati Bobi jukira Bobi ate yeye yali nnyo sese ya Wandhouse tebazigatta nga Wandhouse no Bobi ono Bobi tumulemereko Wandhouse nga yali nnyo ku Bebe era n'essaawa eno Bebe so nengamba Bobi wange Wandhouse nanga kwesiba ku Bobi kiki nga mwana nze ono ganyimbira ebiriyo birimu sense netandika nti akayimba nibakateekayo biseera bye baleetera ku CD CD teekayo akayimba nze nga bwe nkakuba njogera bingiyo ate ne batandika omwagala Bobi bikyamuwasibako ne tubasibako Bobi Wine Bobi n'akyaka era nga buli wajja kusimba Katongola even up to now media house yonna gyendimu kasita buuza nti Katongola ali ako beati nti noonya Katongola everywhere so is my friend kati bwe yatandika bwe yagamba nti agenda kwesimbawo ekyaddondo I felt so happy nengamba nene mbuuza kyali wange tuyitawo nangamba wanze nakabaze tukikuba jangu netukwatagana majje era watulanga tulumba kulaale netulumba ku ziraale zonna netukakuuma n'okukakuuma nga ki ekikutwala eno gw'okyali ku radio oyingira ebyobufuzi obagira onazze ki ekyakusika ng'ogendewo kati ekyansika ekyasookera ddala gwali mukwano nze njagala nnyo Bobi Wine nga nze personally mwagala sigala nti ndi mu people power by the way olw'okuba people power biki but personally I like him ndewe twandibaddewo bino bya bufuzi nze ndi wa Bobi era ne mu bato ojukira bato ya Bebe Cool ne Bobi Wine I was the MC ku side ya Bobi Wine na usinga ali eri really nze nga ndi eno stage yaliwo ne bateekawo sengenge yes nze nga ndi wa Bobi Wine nda usinga ali eri era nga tutuuka ne mugamba gwe tojja tusobola gwe MC mu kampu ene yakyagula ndawusi MC mu kampu eri sengenge yabaawula mu kuteekawo mbazi bakulu era luyimba kulimba Bobi aleeta lumu olwo aleeta nnya naye ng'olumu lwaleese baaba nga luzikiza ennya so it was that nti kati omuntu ayinza okundaba n'alowooza nti Katongole yeesibye ku Bobi Wine ayagala alinyidde ku State Square nze si busirinyidde ku State Square era nze ndi relaxed nnyo ntunula just nina kukola kye nina kukola yambuuza gwe weebuzaabuza ne mugamba Bobi so akubeera nnyo ku front because of my job my people bajakira bulala ate ku mulimu Capital Radio respect it ndi manager bamponinga ddamu tebaagala kundaba nnyo mu scandals ezo so nemba nga nkizanyira awe ntyo but then bwe twagenda ekyaddondo ne tuwangula nembeera happy kati bwe tuwangula atandika ekintu kya people power era akitandika amaze kukola ki wangula nga akubye nga people power najja ku beat ne mukyaza nga akitandise olwo MP najja nanga gwenze ntandise people power soko kiyiseewo tukiyiseewo najja n'akyala netukyogerako bikiri muganda ekino kiragawa n'abanga ayogera nga asaagawo nti nno nze nno nzija kuba president n'omusekerera nseka nnyo nenga bobireka naawe twala kuba president otwagaza ki omusajja tali nafuuka ensonga kati olwo ewaffe ejjukira waliyo NRM ebbaali nga y'amaanyi nengamba kyagala nnyo Bobi people power eri NRM nga ewaffe ku butaka gyenva bantu ba NRM nkoze ntya kumba abantu baffe babuukadde nga tebakyaliwo basuubira kuba era ngenda okuddayo ogamba nti mbabuuzabuuza ebye ne banga Katongole woddaala n'oyogera ebintu byenaalemu bennyini abeewa toddamu ne weesimbawo tetujja kukula byakalulwa yimirira woolina okubeera naye akati nno kamba beeremu nga independent era posita zange ezasooka nga ziriko people power independent ezasooka awo
kati Bobby wakola ekibiina ngamba nze omusayi gwono omusajja gwenina wembadde naye mukwano gwange neme kubeera mu kibiina kye mba mufala yes media personalities abasooka nga atuwa kaadi nze yasookako nze gwe basooka osoma erinnya Katongole Dennis sooka ofuna kaadi nabalaba yes noyingira ekibiina kya Nuupu era nkiwuliramu emirembe because mpulira gwe musaayi aman artist akitwala artist mukwano gwange tulabaganya emyaka tuzimbye ffenna ekintu yes there's so many things bibadde byappening ku Bobby Wine mu media obimanya and he would come to me nanga Katongole waliwo kino ekize bankuba naye tukoze tutya n'omugamba kati tuyite wano nze kankikubiye wano weyite wano tuyitewo ekyo nekizikira nogaye tukijja tumanyira tukireke tukijjewo so I think si byakweyogerako era saagala nnyo olumu nakweyogerako nnyo ku bya Bobby Wine but waliwo kyolina okugamba nti I've done something about Bobby Wine. The same thing to Chameleon, the same thing to Bebe Cool. These are the people who okubeera wano ku TV ne bavuma. And they cannot send Katongole this. They can't because they know I've seen them. I know them. Nze muntu reality nzeka abantu aba basatu ku media. Ne bagamba nti abantu aba basatu buli omu alina kyasinga munne. By then nga ndi ku full dose na bagamba nti Bebe Cool asinga abantu bana abasatu okuyimba. N'okyogera ku TV. Yes. Okay. Era ne tukitabanyiiza. Bode yobera happy ku statement yange. Ne bagamba nti Chameleon abasinga ettutumu. Ye wattutumu bamwagala. Bobby Wine abasinga amagezi. Yes. And I was wachogera nga bonna bakyakuma omuziki. Nga bonna nga bali batyawo batonga zaagala okujja nga bali wakiretinga otya? Yes, ebiseera nagamba nga ndi ku full dose nagamba nti Bebe Cool gwe bambuuza ku basatu ani asingako ne mbagamba nzikwaba basatu buli omu alina kyasingako munne. Bebe Cool amanyi okuyimba era asobola okuyimba ennyimba za Chameleon ne Bobby Wine zonna bulungi. Chameleon bano abasinga ettutumu ye bamwagala ne bayimba akayimba kamu bwekatika kuba ensi yonna. Yes. Bobby Wine bonna abasinga amagezi nti muyiiya kyayimba kyonna kibaamu amakulu kitegeeza ne bayimba bisobola obutabaamu makulu. Kati asinga yaliwa kati kakati nze gwe n'okimulekera awo nga kati gwe sigala nakyo ogenda na mugezi wattutumu oba ayimba otegeera. Kati but what I said was right. Era bonna bakyulira bonna ne bakkiriza because era obalaba bakikkiriza. When Bebe Cool wajja okwogera ku byobufuzi you see what he talks. Yes. Seriously, yes. No one believes. Era yasirika yakivaamu takyabyogera because he knows tabimanyi. Chameleon mulaba mu byobufuzi omulaba zitokusha ezimu ayinza n'okudduka emisinde akuba empagi akuba eno n'eno n'eri kati ate Bobby Wine wajja okwogera ebyobufuzi you see what he talks. So I looked at these people, I analyzed that was way back before. That was way back before even people power, before anything. Nzenga ni ku full dose nemagamba those people are like this. It was kind of a prophecy. And I said it and it is that. And abantu era kibalaba. Kibalaba Bobby Wine era bw'omutuula Chameleon n'otuuza no Bobby Wine ne Bebe Cool era bajjaga anaawereka naawe kati bayire tokyasobola mutuuzaawo essaawa eno tusobola Chameleon ne Bebe Cool ne Bobby tebakyasobola kutuula tokyasobola batuuza ku show mumba obabuuza ebibuuzo katugeze ebigenda maaso mu ggwanga oyinza okyaza Bebe Cool wali ne Chameleon kale Chameleon ne Bobby Wine bayinza otuula because tuli mu kimu ne kati ate oli tosobola muleetawo kunyumya byabufuzi Bobby tajja kituulamu anti ono ajja kwogera ebibi ebya NRM ebya music ebimu byatategeera ate ono anyiige age kati biki biwandiiseemu oba kitegeera yes kibula nti no ye Bobby akugamba nze ebitalina makulu sikola ki sibiwa makulu sibiwa budde tajja kudda wadde mu Bebe Cool why kiri kyenagambye omusajja mugezi okuvedda nedda ye mugezi ayiya byakigeze enyimba akuba za kigeze because enyimba tubadde tuziwulira kagoma kalubedera zimanya ozirabye nga zonna zirina amakulu kunaaba mu ngalo biki okitegera zibadde ezo zonna nga zirina message naye bano bayimba za matutumu za kudigida
ku STV kwe tuli Dennis Katongole mutongole Select Star Friday ye program mu lwogoto lwawako gwe tuli naye atubulidde okuyingira kwe inspiration jeva okujja okwegatta ku kibiina kya NUP. Now ogenda kwesimbawo Bbaale ensonga zammwe okusomozebwa kw'abantu bokuli ki? Okay. Bbaale eyo manyiyo Kayunga eyo manyiyo singa kutegera katundu ke Nachese era nkubuuze Nachese awo manyiwo bulungi nnyo. Waliwo ne gye twaziika omugenzi Martin Angume Kitwe awo nawo office yanga. Oh. Ya constituency. Okay. Wow, abe Kitwe bantu baffe nnyo n'abe Nachese tulinayo abawagizi baffe bangi nnyo era bumba kwemuli ensonga ndoza muziraba. Yes, abantu baffe kusomoozebwa ki kwe balina eyo. Okay, kakati nze Katongole soka Kayunga bamwogera ewamwe bayogerangayo nnyo bantu basaza abantu kusaddaka nti abantu mukono we basaddaka abantu Kayunga bamanyiyunga wali abanyala ate amasabo sinyo kale waliyo kamawulire ago agajjamu kaawo ebyabasawosawo naye ne bifa good okusomoozebwa kw'abantu b'omu kitundu ekyo kuli kutya? Okay, one nze Katongole okwesimbawo mu byobufuzi nga bwe nagambye nti ndi mukulembeze mbaako n'ensonga ate era nina omulamwa because omulamwa gwange gugamba nti operation tukoye enfuufu n'ekibbattaka Kayunga Bbaale constituency nti operation tukoye enfuufu n'ekibbattaka ng'omulamwa gwange kwentambulira Bbaale. Lwaki? These are the main important things that I believe if they are worked on we can have a better Bbaale, we can have a better environment, we can have a better area. And mbitunuulire ne manya nti singa bino ebintu mbikulembeza nemanga bye ngenda okuba nti nkolako then tujja kubeera mu kitundu ekyo kuba oliawo eri gye banzala ate gye banziika yewaffe nze seesibayo bwesi ene Kampala wajja kukola najja kukola ndi ku kyeyo naye ng'ewaffe Bbaale nze ewaffe Kitatya we baziika muzeeyi Kakooza ewaffe ewalala Misanga waliyo ekijja kya jjajja waffe emisanga that is Bbaale another sub county Galilaya waliyo faamu yaffe mama wange gyatuula ku faamu bayitawo Katayigwa okitegera Kayonza nawo ninawo abantu baffe bangi ate wonna tulinamu amataka so the whole constituency buli gombola tulinayo emirandira so eri waka nze seesibayo bwesiba era waliyo abatwesimbyeko abazze obuziba batugwambugu yavudde gyavudde ayagala kujja kufuna bwa MP akole mu byakola akole ki agende so ensonga esookera ddala we don't have an MP tetuyina for the last 20 years we don't have a honorable member of parliament ekitundu tekikiikiriro madada yaliyo for 15 years but we didn't even get anything. Bw'obuuza abakadde minisita w'abakadde yabakolera ki they will tell you they are just cursing kozi yali minisita w'abakadde ate ava waffe abakadde beewammwe gye yali ava tebaafunamu ate bw'otunula omukululo guliwa gwakoze togulaba. There is only one MP yali atukoledde oyo Dr. Makumbi gwe naye nkugamba oyo yekka yatuleetera amalwaliro from every sub county n'atuleetera amalwaliro n'atuleetera n'amasannyalaze okuva e Kayunga paka Bbaale then Galilaya phase 2 so amasannyalaze tugayina ekituyambyeko kati wabaddewo rural electrification eya gavumenti nti amasannyalaze gava ku luguudo ne gayingira mu byalo mu ggwanga lyonna so ekyo tewali MP ayinza gamba nti akireeta era tebakiclaiminga so bw'oba otunuulidde Makumbi bye yakola amasannyalaze ago ge yaleeta n'aleeta amalwaliro then n'agenda ne batendeka n'abazaalisa midwives so for the last 20 years ba midwives Makumbi be yaleeta kwe twakoma for the last 20 years we've not seen any development anything nti madada toyina kyomubalako noono abaddeyo MP emyaka 5 naye toyina kyomubalako kyovulaba nti mu kamyufu KNRM they were swept off abantu ne balaga bonna baabagobye era baleese muvubuka bwe tugenda okukwasaganya wali okibeeramu okulwanagana okufuna ki okufuna obw MP so abantu bategedde ekituufu these people have not been helpful at all they need a new leader so oliwe nkugambidde nti tubadde tulina MP for 20 years nga tetukiikirirwa myaka 5 kazibu wali hostinzeko MP we Bbaale ne bwatabanze ne bwotabagwe anywhere is that leadership mu Hansard mu parliament performance that ali once ddala never on TV never on radio nothing in parliament tojja mulaba ku wali nga ateesa kiki ffe twakolimirwa
lwaki mbeera nga njeregerwa eno e Kampala Katongole neeraga biki ndi wakabi ensi emmanyi ninga tetufina mubaka ewaffe teri waaka kati it's a time for me to come up and step up my shoe now tufune omubaka ave Kayunga asobola okwogera asobola okulwanya tulina ekizibu ky'amataka there's been a lot of land grabbing. I would credit only one MP, that is Nantaba, who's tried alwanyeko nti ataddeyo ku kudoboozi omuwulira recently yali mu parliament n'ayuzayuza MP yennyini ku maama ngamugamba gwe weekubanye n'abasajja babba ettaka ly'ekiwuula biki you saw that news when Nantaba was attacking our real MP so but why all that? Why would your fellow MP wa district attacking ate gwe MP wa constituency? Kitegeeza temukwatagana kitegeeza waliwo ebikyamu byokola. So these are some of the things I've come to work on because this is my area. There is a problem of Olugudo. We need to call us all you. From Kayunga to Galilaya, there are 84 kilometers. Kilometer chinana munyi. Yes, zona potea mfufu. And you know Olugudo ratamako manyi development jeso okuleta. Okitegera. So Olugudo senga because nalimpandiseko ne balwa n'ekitwale wa speaker. Nga mubuuza lwaki Olugudo lwaffe terukolebwa. Nga tonna bakube mu Yes, 2019. As a concerned citizen. As a concerned citizen. Ne bangamba Katongole follow it up biki ne following up era sama Olugudo lwaffe lugenda mu budget 2019. Oshigira. Ne nkirwanako nnyo nga njagala tulufune. But MP na failing okurespondinga. Finally yangamba kimu gwe tontawanya sigwe MP. Atenga ye alemedde okukikola. So nembera nga nobo obulumi. Why? Because oli ayinza okungamba ati Katongole alwanira Lugudo tufune kolansi enfuufu eveewo, that's all. But it is not that. There is a lot of unemployment in our area. Abantu tebalina mirimu. Olugudo bwe lunajja tujja kwekanga nga tufunye amalwaliro amalungi, tufunye banks ennungi, tumanya amasomero agakabi, abasomesa abalungi bazze, factories zizimbiddwa, abantu bajja kubeera employed. Mu kifo ky'okujja eno banoonye emirimu bajja kuddayo ewaffe mu kyalo bakole. Oba okitegeera ebintu ng'ebyo bano abasajja tebabirowoozaako. These people think about genda mu parliament kufuna busente bwa parliament kwegaggawaza. Omanyi bw'obeera ng'oli mukulembeze naturally. You don't think about kwegaggawaza. You think about serving people. Kwewayo no serving abantu. Nze Katongole size kubeera mu parliament, size genda mu parliament nti njagala ngende nfuna obusente bwa parliament. Let me tell you, banja bagenze mu parliament ne ba ending up nga tebalina ne kye bafunye. Nga kyeyasuubira si bwe kiri. Bamuwadde miliyoni 27 naye yafuna looni ya miliyoni 600 n'agula ekizimbe nga yagula mpewo. N'asavinga emyaka gye 5 asasula looni ne ssente z'ataakozesa ne kyataafuna. N'abeera mu ekyo. So abalowooza ogenda mu parliament kufuna ssente si kyekituufu. Genda mu parliament teeseza abantu. Genda mu parliament yamba abantu bo. Buli bw'oyamba abantu n'okola ekyo ekyakutwala mu parliament naye Katonda ajja kusitula. Katonda yasitula, Katonda yawa obugagga. Oba kitegeera nze okubeera mu radio siga nti ndi mugagga oba ndi bulungi kati ngende mu parliament. No. But kyenjagala kiri kimu nina kyenina okuteekawo. I'm a leader. Waliwo omukulu ogwenyawo okulaba ewaffe. Njagala nfe ku ntaana yange bawandiike bagambe oyo Katongole ye yayamba ennyo okuleeta oluguudo lwa kolansi waffe Kayunga okuva e Kayunga paka Galilaya. Oba mu mativu. Nja kufa nga ndi mu mativu. Gamanyi nti omukulu kitange gwe yakola because my father was a very big politician. Really? In my area. Yes. Okay. Ochigira. So bebamu ku balwana okulabika nti Kayunga efuuka district from Mukono. Oba kitegeera Kayunga okufuuka district okuva Mukono muzeeyi wange Kakooza n'omugenzi Mpaji yali Ssaabanyale yasooka bebalwana okulabika nti Kayunga ekola ki era bagenda wa president ne basaba president abawe Kayunga district ne tugifuna. Nekitawo gyali Magombe mu mativu nti alina bye yakola. N'ayamba okufuna essomero ly'ekitatya, n'ayamba okufuna eggombolola y'ekitiibwa n'efuna office. Kugamba bingi kyaki yagiyambye bingi ku district tender board y'Emukono ne Kayunga. He did a very tremendous job. Okitegeera. So kati muzeeyi wange omukulu gwe yakola. This is what Katongole wants to do. Njagala nange nteekewo omukulu waffe nti Katongole yaleeta kolansi, Katongole yalwanirira abantu beewabwe kibbataka ne kiggwawo, Katongole yayimirira n'asimba emirandira gya Nuup mu Kayunga. Ne Bobi Wine kyaliwanga neenyumirizeemu naye andabemuko omukulu. Agayinti mu kitundu ekyabeerangamu aba NRM. Olw'okuba omusajja waffe Katongole yafuna kaadi y'ekibiina. N'akyusa endowooza y'abantu. N'abagamba kakati wano we watuufu. Omanyi agala nkule government eyagala nnyo ffe abantu abagiwakanya. Ate. Nnyo because tugiwa ekituufu. Bano abasajja b'NRM tebasobola kugamba President Museveni kituufu. Baagala ssente.
You've seen these people, instead of Balaam telling the president what he's supposed to do, he's telling him to buy off people. Tugule. But is that the reason? Is it the solution for Uganda? But they can't even come nearer because they know our minds. Teso akujawa kazi be Bashir mugamba kati President Museveni akwetaga kuwa mukadde 8 akuwaka wumbi. Teso akujawa katongole. Kuki baga nti abavuka bina kibaga nti talina kyagamba gwanga. Nothing. Obokitegera. So instead of advising him that, you know what, Mr. President in here, engeri gyotagumize bavubuka ku taking over. I think it's high time right now avuka kolechi. But taking it over, find a way of how you're going to hand over power to the young people. Young people, or generation yaba young people, ina following yaba young people, no mukulembeze wa mwene young person. Omuntu ahizo ganti, tubawulidde bakatongole boogera bulungi katongole mwagala katongole singamba dewe kayunga nandi mulonze. Nyengeri gye siri wayo ngenda gamba abayo bamulonde. Naye abaya akachimeza agana eba n'abavubuka beetegese tusobola okubesiga n'obuyinza experience eriwa katongole badde ku radio badde ku TV oli mu media mukama wamwe Kyagulanyi abadde mu muziki oleja kuza ne experience eggwanga tuli bakwase. Nze nsobola obabuuza nti bo experience bagijjawo genda mu nsiko. Where did they get the experience to get guns and go and fight? There was no experience. Ochige bine bintu weberera mbweberezi no gamba nti kati nkitandise. Lo mutima ne guguma. To kitandise. When I went to radio they did not tell me to do experience. No. Bangamba kugambi yes tukulabyemu ekintu jangu okole. Ochigira amini yalina experience kyefuge gwanga li. Naye bye yakola tetubiraba. Era ne President Museveni byakoze tubimanyi naffe. Tubimanyi. Nefe tuwagala veko bulungi. Mu mirembe. Ate fifa abamwagala. Nze era nsiba kigamba abantu Bobi Wine yayagala Museveni. Really? Yes. Ate nga ayagala ave mu ntebe. Ati kumanya amugamba ekituufu. Ate bana bamugamba muzeyi kyekyo. Bamulimba tebamwagala bamwagala ko sedi na kufuna byabwe. These guys are looking at okukuuma ebibyo obugagga byabwe. Nsosa kiwulira kati. Abagamba mu Museveni ave mu buyinza. Fe tumwagala. Because fe tumwagala. Bana abantu be abakalemu tebamwagala. Do you know what it means president oyo guloza ine emirembe? Ngesa ino bamugamba wale Bobi Wine akuzoganya. Eno kunsalo wali abagala okuyekera. Kati ate ba minister balwanye. Lukutana bamukutte. Bank of Uganda sente simanzi badde zitya. Ate wana abakatale. Eza COVID tezirabika. Eza COVID zabuze. Do you think he can ever get sleep? Gozo musajja yali wali omulabeko nga ina wagenze ku party ba discard gidem. Ewa adigidirawo. Tasobola he can never have his own life because ekintu akibaddemu ebbanga ddene nnyo ate akyalemeddwa okufuna ani ayinza okukibeeramu akitwala emaaso naye abeereko mu bulamu bwe kati ffe abalina omulaga obulamu bwe mumuyamba buyambi mulaga muzeeyi tumuga muzeeyi wumula tukwate ekintu weetuli tukuze tusobola kino ebintu si bya experience bino ebintu byakutuula butuuzi mu kintu kubanga nabyo experience tubalabye bajja babba bubbi abaleeta aba experience babba bubbi sente kabagenda balina experience mukubba balina experience mukubba so tusikutwala bugwanga mu maaso. That's why president atunulya nnyo abantu opposition n'agamba naye opposition people bano ate kati abatwala because amanyi balina obwongo bamanyi ebituufu kati lwaki Balamu atwala abantu baffe abatwala badde abaffe tulooza nti baffe lwaki abatwala? Why would Balamu come for Ashbag Cattle? Why would Balamu go for Bajo? These people here. I think the problem with those people is because they are weak-hearted. Tibobu sente bubabuzabuza. Obochitegera. But people abaina strong mind, abali strong-minded, we don't go like that. We don't just go into something like that. Kati nze nyizo kubuza ekibuzo Kazibe Bashir ebbanga lyondabye walondabyeko mu bantu abamu abali asente za Museveni walondabyeko wa Brian White. Ate ngo badde ku radio bamwe bayagala abalina amanya. Naye walondabyeko ku podium ye. Mungenze yampe sente. Ochitegera never. Atenga yali yetaga services. Walondabyeko wakusasira ampe sente. Neroza sibamanyi oba bebe cool oba Balamu mwampise bacho Balamu simya ntajimanyi. I talk with this people, I hosted them even on radio. But they don't even have any offense to Hungamanti Katongole. We want to give you money, this and this jangu tukole kino. Teoso na chifulumya mukama because they know my no is a no. It is not a yes at any one point. Because I know what I want. That is not the kind of politician who Katongole is going to be. Katongole ogenda mu parliament. Is the country ready for change? Because change chimu okuba nti yagalwa
n'abantu okubanga bagyetegekedde. Do you think bwobeera Ebbale Kayunga ewammwe gyeyagala okukiikirira abantu beetegese enkyukakyuka oba mujja kugenda mu palamenti muleete Kyagulanyi nga pulezidenti naawe ogende mu palamenti n'abalala bannayuganda bagende nti singa twasigaddeyo wa Museveni? I think Ugandans are ready for change, but just because abamu bakyalimu obutengo. Bakyalimu okutya kungi. Bamanyi nti wena munne bw'obeera towagira President Museveni bajja kukuba amasasi, oba towagira Museveni bajja kukuba emiggo, bajja kwavuwaza, bajja kukola ki. But change yonna ng'enejja ebyo byonna mu bisuubi ebirina okubaawo. Ne Museveni bwe yali ayagala change era naye yagenda mu nsiko abasajja ne babatta amasasi ne gavuga okulwanagana kwonna kwaliwo embiranye yaliwo abantu baafa. Nga tulina okufuna change y'eggwanga okubanga liri mu mirembe. Katwagala peaceful transition of power. That's what we are looking at. Ochegera. How do we want it to be? Twagala President Museveni n'ebitibwa bye byonna awummule bulungi lwakitula. Tumwebaze nti taata weebale jjajja weebale wakola kino. Naye tetwagala byakoze ate byonooneke. Kubanga byakoze naffe tubimanyi. Ne President Kyagulanyi yennyini yakyogera. President Museveni owakakati n'owekisaawe eri b'obagatta balwana. Why? Kitegeeza owaaluli yali mulungi. Naye owakakati ayonooneka. Oba kitegeera. So kyekiri kyengamba nti ffe abamwagaliza obulungi twagala awummule naye twagala wabeerewo a good change. Wabeerewo competition eri healthy. Nti Kyagulanyi bwabanga ye president waffe ffe gwe tukkiririzaamu bwe tumulonda n'afuuka president, there is peaceful transition of power ng'eggwanga tulikwata nga tulitwala mu maaso. Oba okitegeera. Because if the president has failed to build young people, we would not be going to we would not be going to opposition if the president was working on the young people like we. Ensonga zamwe nga zikolebwa katatu grooming nti agroominze abavubuka naye abavubuka tebagrumingiddwa tebateereddwa mu bintu bino buli ssaawa aleeta bazeeyi be bakomawo. So abazeeyi bo balivaawo ddi? Abazeeyi babakola ki Katongole? Abazeeyi bazza musango balina okukola ne basigala nga batuwa advice. So si kubeerawo bbanga lyonna. Okitegeera omuntu mu politics, I believe in one thing: work for some time, go, let others come. Okitegeera naye buli wobeerawo nga golooza nti ogenda fuuka mulungi omu. Nze n'ab'Ebbale saagala balemerako myaka mingi. They get me into parliament, I serve the first term nenkola byenkoze. If they want me for another term nendaba nga yes banneetaaga mmalirize, then I go for a second term on their power. Yes. Then ekyo nkite ate nze njagala nveewo nga bakyanjagala n'okunjagala because kitegeeza basobola okunteeka mu position ate endala esingako. Naye buli weesiba ku kintu ekimu neweesiba ku bantu ennyo weesanga nga ofuuse ekitagasa. Weewaawo wetuli ku STV program tuli ne mukulu Dennis Katongole omutongole ayagala kubeera mubaka akiikirira abantu b'omu saza ly'Ebbale. Ebbale no bitundu ki ebikola ekitundu kino? Omuntu wali wano e Kampala oba ali ebweru waliwo bannaffe wali wano ku mutimbagano. Bitundu ki ebikola? Bwe tugenda ewaffe Kawempe nja kugamba Kawempe South waliwo Wandegeya, waliwo Kaleerwe, waliwo Mulago, waliwo Makerere ne Bwayise ebiwulikika. Okay, kati Ebbale kankuwe demographics z'essaza lyenjagala okulembera obeere nga okakasa nti ndimanyi. Good. Essaza ly'Ebbale lisangibwa mu Kayunga district era nga Kayunga district erina amasaza 4. Okay. Erina Ntenjeru North, Ntenjeru South n'Ebbale ze constituency 3. Ntenjeru North ye ya Lugoloobi, Ntenjeru South ye ya gundi ono Kabaseke oyo simanyi musajja oyo simanyi lwaki nemanya gegaga nze manyi mubiri wa People Power kuba yaddayo. So Bbale constituency eri mu North Kayunga mu mambuka ga Kayunga era etandikira Kyerima paka Galilaya. Bbale eri wakati wa River Nile ne gundi ne Lubigi ekigundi ekitoogo ekyo bakiyita batya? Mayanja Mayanja kutuuka eyo ekitoogo ekyo I'm forgetting the name nerijja kujja naye nga mugakiira guyita ewammwe. Eri between River Nile nekino ekitoogo side eno then side eri waliyo Lake Kyoga. Mutuukira ddala ku nnyanja Kyoga? Yes, tutuukira ddala ku nnyanja Kyoga. So constituency yange eva Kyerima paka ku Lake Kyoga. Those are 84 kilometers. Actually eno seezibwa
Sezibwa. Yes, Sezibwa. Ekitundu kyoyagala kukiikirira kiri mu mambuka ga district ye Kayunga wakati wa Sezibwa ne River Nile. Kiri wakati w'ebintu bisatu. Yes. Sezibwa side eno. River Nile side eno. Ate eri Kyoga. Wow. Mwetoloddwa amazzi. Yes, it is an island. Okay. I would say that. Yes. Because era still woba oyingira Kayunga n'otuuka ku Sezibwa osala amazzi. So meaning tuli wakati mu mazzi. Okitegeera? So this area is 84 kilometers. Constituency yonna. Okuva wetandikira paka gye ku kilomita 84. So erina amagombolola 4. Erina Wabwoko stroke Kitimbwa because yali Kitimbwa ne kati bagiyita Wabwoko sub county. Erina Kayonza sub county. Erina Bale sub county. Erina ne Galilaya sub county. Right now constituency yange erina ebyalo 228 ebyalo 228 erina emiruka 28 emiruka egyo okitegedde. So demographic space tyo erina abalonzi last okulonda okwaggwa abalonzi baali 3,800 abalonzi abalonda by then, but right now tuyinza okuba tugenze 5,000 kubanga waliyo abavubuka waliwo biki abeeyongeddemu bwe bityo kati tulinga mu 5,000. So demographically that is Bale constituency. Era Bale eno bw'oba ogitunuulidde olabira ddala nga the main points zesinga okulabika nti no yeetaaga kyekyokuba nti no tukola ku luguudo lwaffe, tukola ku byobufuzi byaffe ebyobukulembeze obitereeza kuba tulina omubaka atukiikirira n'ekibbattaka as simple as that. Ensonga y'okubba ettaka y'amaanyi nnyo. Y'amaanyi abantu babagobye nnyo ku ttaka n'essaawa eno waliyo issue y'ekiwuula era walaba nga sipiika agamba nti ebimotoka biveeyo ebyali bisenda so ebimotoka ne bivaayo but nawo baatuuka ku luzikiriziganya abantu batandise obbawo obupuloti batandise obbawako ebitundu ebimu so waliwo some kind of bukakamu naye ate era waliyo era n'okuyomba era olutalo lukyaliyo so but we are trying to work on it okulabika nti nowabaawo emirembe. Ebyalo 228 ekyalo ky'omukyalo kiba kinene ddala. Yes. Kumbi gubanga muluka mulamba kiba kitundu kinene ddala. Now abavubuka n'abakadde baaliwo abasinga obungi mu constituency. Abavubuka kati bangi nnyo era nga 70% of the youth mu kyalo eyo gye bali bangi bali eyo, abamu tebali, abasinga tebalina mirimu, abalala babeera mu nnimiro zaabwe, babeera mu kulunda. So gye bali mu kyalo. Nakimajja okubuuza nti abantu b'omu kitundu kyo mirimu ki gye bakola as in waliwo oyinza of course, by the way, my area is very rich when it comes to agriculture. Okay. Tuyina emmwanyi, tuyina kasooli, tuyina lumonde, all the agricultural things byonna tubina muwogo biki byonna. Then tuyina ennaanansi zirimibwa. Sawa eno kati batandise okulima ebikajjo but I'm discouraging ebikajjo because bitwala ettaka lyaffe bimalawo ebibanja by'abantu but there's also sugarcane growing which is another big problem now. Then waliyo fishing, bavubi ku nyanja waliyo byanyanja biyitirivu nnyo gye biri. So from fishing waliyo ente, tuyina farm naddala Bale Galilaya okyegera ate eno wazze ebikajjo so olaba nti ente zikosebwa kati. Cattle keeping is becoming a problem because of ebikajjo. Yes. So there is that. Livestock gye eri nnyo, okulima gye kuli nnyo, then n'emirimu emirala mpolampola bwe bityo okusomesa abasomesa nabo tubayina n'ebirala bwe bityo naye but most of the main work there is agricultural work. Okay. That is cattle keeping and then gardening like kulima. Wow. Then Katongole ayagala kubeera mubaka akiikirira abantu b'omu ssaza ly'e Bale mu Bugerere e Kayunga district yonna ekiikirirwa mukyala Nantaba ng'omubaka omukyala abakiikirira naye waliwo gw'oyagala okuba ng'okiikirira that is a Bale constituency. Right now waliwo ajja wamuyita Maureen Peace. Kuwa MP. Wa Nup. Yes, woman MP. Wa mchala wa manyi nyo yajja. Yes. Era bajja mu. Wow. Njagala tuzike tunde mu kamera yogereko n'abantu b'e Bale bakakasi lwaki balina okukulonda. Mutabani waabwe yajja e Kampala n'okikubanga oli ku kyeyo kati ayagala kuddayo getting back to the roots berenga bakuwa obwesigwa. Abantu b'e Bale ekisookera ddala njagala obeebaza mwe bale nnyo okumpagira mu media, mwe bale nnyo okubeera nange, mwe bale nnyo okuba nti
mumanyize muntu ayimirira ku mazima mumanye ebbanga lye tumaze it's 10 years down the road njagala kubeera mubaka wa parliament sibaguddeko bugwi size buzi nti nvudde mu bizinesi bwange nze nange nfuuka omubaka nedda nzize nkizimba ate muze mu nzimba so ndooza ke kaseera ate nzijidde mu kale entuufu eyokulabika nti notwala ekitundu kyaffe mu maaso twetaaga obukulembeze obugenda okukyuka twetaaga omubaka asobola okuba nga atwala mu maaso ng'ekitundu kyaffe ate twetaaga omubaka akkiririza mu Kyagulanyi era omubaka amanyi nti no Kyagulanyi ng'afuuse president eggwanga lisobola okukyuka lisobola okugenda mu maaso kwebyo ebigendero ebituufu bye tulina okuba nga ffenna tubeerako so nekya kyennyini bakubiriza mubeere bagumiikiriza okutandika ne wiiki ejja amasimu ganzita babuuza ani akutte bendera ani akutte bendera ani akutte bendera bendera bagibuuza okukamala eya nuupu banne mubeere bagumu mubeere bagumiikiriza pulezidenti waffe gwe tulindiridde ajja kulangirira atubuulire nti ono yakutte bendera ono yakutte bendera era nange bwe naamala otegeera amawulire ago nja kukozesa media zendiko nja bategeeza nti bendera yaffe ono yagiina era bano bye baakutte bendera so tugenda tambula bwe tuti naye nze nkakasa nti ndi nammwe era nkyali nammwe ate mwebale nnyo okuwagira nuupu okuwagira Bobi Wine president n'okuwagira Kaziwe Bashir kano nako njagala kukayisaawo abantu beekawempe temugeza ne mukola ensobi abantu beekawempe temugeza ne mukola ensobi Kaziwe Bashir mumulabiranga ddala musajja ono omusajja abadde president wa bannamawulire for a long time amanye ekyokukola kyonna kyalina okukola akikoze ate nze nsuubira kijja kuba kinyuma nnyo nga tuli naye mu parliament nga tuteekayo endowooza zaffe tukiikirira abantu baffe nga twambadde obukoofiira bwaffe nga tubeera ababaka abatuufu abalina otwala eggwanga lino mu maaso tuli bavubuka ffe tulina okuddako muve mu bintu by'okusaaga bannange mumulowooza tutaddeko oli presenter kati akatundu akasembayo kaweereza presenter era gwogenda n'okusiibula ffe tulina okuddako ekintu kino kyaffe let's be given this chance we are the next ministers of this country we are the next big people of this country so omuntu akulima nti no tuze byakusaaga muffe tetuzze mu kawaani tuzze kulabika nga tukolera eggwanga lino era mwami Kazibe Bashir Haji mulabirenga ddala tugenda kweteekamu emirimu tujje naffe tuyimire wamu naye nga bwajja okujja ebbaale ayimire naffe n'abalala bonna omulimu twakutandiseeko dda by the way Patrick tumulumbirako Lutaya tumulumbirako leo Hildaman bonna tubalumbirako mpolampola tubakenga ekintu tukola ki tukiteeka ku ntikko mu mbeera bwezityo so abantu b'ebbaale mundabiranga ddala mumpe omukisa Kazibe Bashir mumuwe omukisa Bobi Wine president waffe tumuwe omukisa na bonna abali mu nuupu bonna tubawe omukisa sobola okubanga ekitundu kyaffe tukitwala mu maaso kuba ina taate okukyaza abantu sifunanga muntu ansabira kalulu naye ngenda kujja ebbaale nkakusabire amiina assalamu alaikum wa alaikum assalam